Zabbuli eya 27. Zabbuli ya Dawudi. Okusaba obugumu. Mukama kye kitangaala kyange era ye mulokozi wange, ani gwe nnaatya? Mukama yankuuma, ani anankankanya? Abantu ababi bwe bannumba nga baagala okunzita, be balabe bange era abankyawa, baneesittala ne bagwa. Eggye eddamba ne bwe lisiisira okunnwanyisa, omutima gwange tegugenda kutya, ne bwe nnumbibwa mu lutalo nsigala ndi mugumu. Ekigambo kimu nkisabye Mukama, kye nnaanoonyanga, okutuulanga mu nnyumba ya Mukama ennaku zonna ez'obulamu bwange, okutunuuliranga obulungi bwa Mukama n'okumwebuuzangako mu yeekaalu ye. Kubanga ku lunaku olw'okunakuwala alinkuuma mu kyama mu nnyumba ye, alinkweka mu weema ye aweekusifu waggulu ku lwazi. Bwe ntyo bwe nawangula abalabe bange abanneetoolodde, era n'awaayo mu weema ye ssaddaaka nga nsanyuka, ne nnyimba ne ntendereza Mukama. Wulira, Ayi Mukama, okukaaba kwange, onsaasire onziremu. Bwe wagamba nti, munoonye amaaso gange, omutima gwange gwakugamba nti, gwe gwe nnaanoonyanga. Tonneekweka, togoba muddu wo mu busungu. Ggwe obadde omuyambi wange, tonsuula era tondeka, Ayi Katonda omulokozi wange. Kubanga kitange ne mmange bandese, naye Mukama anandabiriranga. Onjigirizenga ekkubo lyo, Ayi Mukama, era onnuŋŋamyenga mu kakubo akatereevu, kubanga nina abalabe bangi. Tompaayo eri abalabe bange okunkola bye baagala, bannumba nga bampaayiriza nga bajjudde obukambwe. Nzikiriza nti ndiraba obulungi bwa Mukama mu nsi ey'abalamu. Lindirira Mukama, ddamu amaanyi, ogume omwoyo. Weewaawo, lindirira Mukama.